The original aim of the Europeans, they were looking for spices, because they didn't have refrigeration. And apparently in winter, spices were helping them to preserve foods in winter, and also silk and so on. But the consequences were big, big consequences. So that issue of how to manage scarce resources, can they not be managed better? That's why I want this to be really a think tank. It should be like a think tank, not just think and recommend to policymakers. Can't you, if the resources are scarce, can't you manage them in a better way? Rather than this one wanting to grab the kill people in order to get those resources because they are scarce, is there no better way? Like if the Europeans were looking for spices, could they not do it in a better way? Do they have to colonize us? Dakika musanvu zaukanye kusawa inyeza kalasa mayanzi. Yose nzira kuliza yunanjagala kwa nilizako mwagafa monsi ya machagawuna kuruwa lero. Edovozi muzinda rugwa radio yo mze omzira fumbiru wama Vincent. Na kuzo mwezi, ziri munana, mwezi kwa December, mwaka kwa nkumi biri mo abiri ampuliriza, mwaka kutambula, wiki ya sosi ya December yu tuwa mwezi dojo mwezi katukutu sabiti yoku biri, tutegeza anti, mwasabiti satu wakuvakati, tugenda kuwa tuingide biri, abiri mugumu, biri abiri mugumu mwaka, uli mwaka tuinerise joji, uli mwaka tuidokulabe bintu bina atambula bitia, wakati munteka teke zokuronda kwa abona, okugendo kubeira yo, mwaka kwa kutanika ni January, kutusa 3 Februari au na kugenda kutandika na 18 Januari kutusa 3 Februari wana kugenda kubera kulonda ampuliriza no Rachel muteke dogo bedere nteka teka zona okuliro baka wabe simbi wabe njawulo ogenda kutuka karuru nga oronda eranga nicho oronda okitegera bulungi nyo ampuliriza wadenga waliwo kusomozebwa okwenjawulo mu nkambi ezitalizi mu kusambula nteka teka ezo genda maso nokunonya akaruru nabadde mpuliriza omuwandiisi w'enkalakkalira mu ministry y'ebyobulamu omukyala Diana Atwine ng'agezaako okulabula ku kirwadde ki COVID-19 ekyeyongedde okweriisa enkuuli wano munda mu ggwanga Uganda mpuliriza byeyadde ayogera nga bikanga manyi edda mwabiranga n'ebibuuzo nga mugamba ne batugamba abalwadde baweze 13 baweze 15 naye ku kyale waffe siraba omuntu ku mulirwano siraba omuntu kakati ampuliriza okujja ngo mu Uganda wazzeemu jjo naye kumpi kati buli omu gy'abeera yamala dda okulaba ku muntu gwe bagamba nti wuuyo yafudde walabye ku mukwano gwaga muganda wange wuli mulwadde walabye ku muntu nga agamba nti twafiiriddwa irange yafudde tiyafudde kirala kyonna okujja ko COVID-19 akabonera akalaga nti twongedde okusensera ekirwadde kino nezukira ripoti yakolebwa ab'ekitongole ekyebyobulamu ekyensi yonna World Health Organization yali Augusto w'omwaka guno nga bagamba tunamalira ko omwaka guno omwendo gw'abantu ajja kubanga bafudde ekirwadde kino ku kalwa Africa bajja kuba bayitirivu ebitagambika mpuliriza kitegeza singa tetuusi tukiremu netugezaako okwerwanako wakati buli omu sekinomu ina kulwanira awo w'oli buli lwefa akakirwadde kireme kukwata n'asigadde n'akola bwatyo n'omulala n'akola bwatyo eyo yengeri yokka ngeri ya lujegere yengeri yokka gye tujja okusobola okwetangira ekirwadde kino okusobola okulemu okutusensera ate n'okwongera okukosa ennyo bannayuganda abatambulako mu malwaliro oba balina bakwano bammwe abasawo mu malwaliro amanene amalwaliro nga Mulago mu malwaliro nga grade B Entebbe oba balina bannammwe abasobola okufuna information eva mu malwaliro ago amanene mubakwireko mbabuuze obusenge obujjanjabi bwamu abalwadde abali mu mbeera eyataasulewo taasiibewo abali mu mbeera eyetaaga okgenda mu ICU intensive care unit obusenge obwo bujjuddemu abalwadde oba bukalu ansa jono ofuna wabadde akyaliisa ebijanjaalo empiso nga looza nti bino byakusaaga byakubalaata obaoliawo n'okyusa embeera onootegeera nti ebintu byatabuka dda naye nga wetwogerera obusenge obwo obusinga obungi mu malwaliro ago naddala amanene essaawa zino w'olwaza omuntu ng'ali mu mbeera bwetyo ofunayo space Katonda aba akuyambye buyambi kumpi bwonna bujjudde abalwadde aba COVID abali mu mbeera eyatoosulewo toosiibewo embeera wetuusa mpuliriza ekirala
ampuliriza mbadde mpuliriza sente zibasasanya kubuli mulwadde ayingidde akasenga ako nga nabyo bivayo bitiisa obukadde kumpi musanvu ebusokerwako obukadde musanvu omuntu ayingidde akasenga akoze sente entono ezinzo musasanyizibwako gavumenti webe mujjanjaba abamu bagwera milioni 15 abalala 18 abalala milioni 2 ekiraga nti embeera mpuliriza mbi n'olwekyo ng'okyala gajjala ng'okyali awo kyawoza covid taliiyo ng'okyayogera kuno nakuli ogamba nti nedda nedda nze tebinkwatako sijja kwambala masiki sijja kunaaba ngalo sijja kukola ki wesudde gwa naggamba tegeera nti naawe toli kyuma bali abalwadde naawe osobola okulwala nga bo osobola okukya olunaku n'oba nga tokyagala na kukiwuliza nti covid gyali singa abakutteko oba singa ofuna omuntu n'akunyumiza eyakwatibwako n'awona abantu balwadde abantu balwadde covid ampuliriza mungi onaku olweggulo okusinziira ku ministry abantu abasoba mu 15 abakeberebwa ku weekend bagenze okufulumya results nga uganda efunye omuwendo ogukyasinze okubeera omunene ogw'abantu abalwadde covid mu lunaku olumu mukyanga covid alumba wano jukira twasooka okufuna keesi eyasooka zaali ennaku z'omwezi 21 march omwaka guno ogwa 2020 kakati okuva ku olwo okutuusa jjo wekyazuuliddwa nti twafunye omuwendo ogukyasinze okubeera omunene abantu 771 be bazuuliddwa nga balina ekirwadde covid-19 mubakebereddwa mu lunaku lumu tuli mu mbeera nga kumpi buli lunaku tufunayo omuntu afudde covid n'olwekyo tebikyali byakubalaata tebikyali byakukola ki wabula mulina okukimanya nti kikulu nnyo okwebeereramu embeera si nnyangu n'omulundi n'ogumu n'ogwettondo ampuliriza eyo njagadde nkooneeyo kubanga kikulu nnyo ampuliriza nkwetaaga oli mulamu ate naye mmanyi onneetaaga ndi mulamu osobole okumpuliriza ekitali ekyo bwetulaba tetwekuumye ebiddirira munnange awo katonda yaba agenda okumanya ampuliriza ku muliraano mu ggwanga erya DR Congo eyo nga nvuddeyo ku bya covid alina amatu owulire era otegeera omwoyo kyagamba ekkanisa ngenze mu DR Congo ampuliriza mu ggwanga erya DR Congo embeera wakati wa president aliyo Felix Tshisekedi neyali president Joseph Kabila ampuliriza embeera erabika ng'etabuse ababiri bano enkolagana gye baakola mu mukago okuviira ddala Felix Tshisekedi okusobola okuwangula akalulu okutuusa olunaku olwaleero asobole okubeera mu bukulembeze nga tasumbuyibwa embeera erabika zze mu kigoye weezinge ababiri bano bandibanga akambu gwe kadde balima tebagenda kuddamu kukalima bombiriri olw'okuba nti Tshisekedi alabikanga omukago gwe baayingira amaliridde agambye njagala kuguvaamu Tshisekedi eyawangula akalulu ampuliriza akalaba Joseph Kabila ng'ava ku bukulembeze bw'eggwanga erya DR Congo amaliridde agambye wadde nga nakola omukago naawe Joseph Kabila kubanga gwafuna omuwendo omunene ogw'ababaka mu paalamenti abaali bayinza okunkaluubiriza okukulembera obulungi eggwanga n'ekireeka bye twayingiramu twayingiramu byoya byanswa weekolerebwe byoyagala kumpiriza sirina president olinganga gwafuga omukago gwe twakola nsazeewo ngubuuseemu ampuliriza mu ggwanga erya DR Congo lye twogerako Felix Tshisekedi president aliko ye yawangula akalulu akaakubwanga ennaku z'omwezi 30 omwaka gwali gwa 2018 oluvannyuma lw'ebbanga kumpi lya myaka nga 18 nga Joseph Kabila akutte entebe alemeddeko yali amisiza n'okulonda okwo okubeerayo bwe kutyo bwe kwabeerayo emivuyo mingi ampuliriza egyogerwako egyaliyo omwali n'okubbira era yali asuubira okuba nti yawangula akalulu kano Martin Fayulu munda mu ggwanga eryo yamalirizanga akakiiko ak'ebyokulonda tekamulangiridde nga kalangiridde Felix Tshisekedi n'addukira ne mu kkooti neyeekubirayo enduulu ng'ayagala kkooti ekyuse ebyali bivudde mu kulonda kuno kkooti neyongera omukakasa nti aa sigwe wawangudde akalulu eyakawangula ye Felix Tshisekedi ampuliriza naye nga mu kulonda okwo lwe kwabeerayo
kwaliko nokulonda olukiiko olukulu olw'eggwanga oba luyite parliament naye nga byagenda okuggwa ampulirizanga eyali president yali agenda okuvaako ate esimbawo mu kalulu kano nga yasinziza omuwendo gw'ababaka abangi mu parliament ey'eggwanga eryo erya DR Congo. Kavuna Tshisekedi yategeera nti embeera bw'etyo bw'efaananye. Yamanyirawo nti bugayegaye entebe eyinza okumukaluubirira okugituulamu obulungi. Yamanya nti singa tayiiya mangu nnyo okulaba butya bw'ayinza kukolagana na Kabila n'ababaka b'abanja aba Paalamenti, yali ajja agituulamu ng'atuuzaamu ya lukugunyu olw'ensonga bano baali bajja kumucunya ku biteeso by'ayagala, ku bantu ayagala okulondera mu bifo eby'enjawulo n'ebirala. Bw'atyo n'amaliriza mpuliriza ng'embeera emusindiikiriza kuyingira mu mukago ne pulezidenti gwe yali addira mu bigere amanyiddwa nga Joseph Kabila. Era kye yakola Febbali w'omwaka ogwaddako ogwa 2019 yateekateeka ababiri ne basisinkana ne batuulako ku kyemisana wamu ne boogerezeganya nga bagezaako okulaba n'okkuba tooki ku biseera eby'emaaso bya Congo bwegenda ofaanana wansi w'obukulembeze obw'omusajja amanyiddwa nga Felix Tshisekedi ampuliriza. Ekibiina kya Kabila ekimanyiddwa nga FCC oba Front for Congo, Common Front for Congo FCC, kyasobola okufuna ababaka 337 kwabo ebiina 85 abatuula mu Paalamenti mu ggwanga erya DR Congo, nga kitegeeza omuwendo guno gwali munene nnyo ogwali gutayinza kukkiriza ampuliriza mukago ogwalimu Felix Tshisekedi kusobola kuyisaawo nsonga ze mu Paalamenti ey'eggwanga singa bano babeera tebakkiriza. Biki ebyaddirira? Kwatirira mu katono nzije. Njagala kwebazaako olw'okuba nti weekuumidde ku mukutu 89 akatonyeze mukaga Top Radio agafa munsi ye program omuzira Fumbi Lwama Vincent Ledobozi erivuga muzinda rwa radio. Njagala kwebazaako gwatumbudde kyokola kyamanyi balinyo balire ddala. Mpereza message ku namba ya noti 5 note 2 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 5 note 2
nengeri je byajja bade kugamba nti omusajja oyo amanyiddwa nga ampuliriza Felix Tshisekedi ategedde nti Kabila amusinziza ababaka omanyi Kabila bwe yagattagatta obululu bwe obw'ekibiina kye bisatu asatu mu bubiri n'agattaka abalala abakkiriza okukolagana n'ekibiina ne bamaliriza nga bawezezza omuwendo gwa ababaka bisatu ana mu babiri ennamba gye nsomye yakumperezaako meseji sikubako manyi nti bwowuliridde ennamba kitegeeza n'ebyensoosa okwogera obiwulidde ŋŋambye meseji twebeereremu ŋŋambye nti bisatu ana mu babiri yamaliriza ngwe mugatte gwawezezza omusajja Joseph Kabila okusobola okubeera nga yalina majority mu paalamenti eyabaka ebina ekinana mu abataano olwo Tshisekedi naye n'akolayo mukago n'obubiina biinawo obulala n'asobola okuweza okuva ku 32 bye yalina directly n'aweza ababaka 50 naye ngeraawo ogatagatta n'ebisatu ana mu ababiri talina wayinza kubanga alemesa ampuliriza ekibiina kya Kabila okubeera nga kisobola okumukolako effujjo oba okuyisa kyonna kye kyagadde naddala ebyo bitali mu feva ye yalayira ng'ennaku z'omwezi 24 Januari omwaka gwa 2019 bwe yatuukira mu Februari okwesitula anoonye Kabila amugambo we jantu tule tujje kuwamu ekyemisana tuteese ku kigenda okuddirira kye baasooka okukola kwali kumulemesa kulonda Prime Minister gwe yali agenda okukola naye emirimu ampuliriza n'olwekyo yamaliriza nga alina kutuula mu nteeseganya ne Kabila asobole okumuggirawo emisanvu egyali giri mu kkubo lye asobole okulonda Prime Minister n'abakulu abalala mu gavumenti be yali agenda okukola nabo eggwanga lisobole okutambula n'olwekyo bamala osisinkana amawulire gaafuluma mu maaci omwaka ogwo ogwa 2019 nti Kabila ne Tshisekedi
bali bakiriziganyiza okugabana obuyinza mu ngeri gy'oyinza ganti yali direct naye ekiwandiiko kino ekitongole endagaano gye basaako omukono bagaana okugisa mu public erabweko buli omu naye nga okusinziira ku byazuula oluvannyuma kyakakasibwa nti Kabila ne Tshisekedi ono yali akkaanyizza okumukkiriza ababaka be akole nabo naye nga mu kusalawo ku nsonga enkulu ez'eggwanga erya Kong bali bateekeddwa okukola bombiriri ampuliriza Tshisekedi ng'ali mu ntebe eri enkulu mu State House ate nga ne Kabila ampuliriza naye ng'atudde naye nga saidi ku saidi emu oba endala naye nga president munda mu ggwanga eri ampuliriza erya DR Congo. Statement jiba forumia bagamba nti in order to reflect the will of the people Tshisekedi's catch obo mukago Tshisekedi gwe yali alina ogwa catch would form a coalition with Kabila's FCC which holds an absolute majority in the parliament. Ebitontono ebyali mu statement yabwe bwe bito we byali ampuliriza Tshisekedi echa prime minister cha mulaga nyonti jaraga olugendo rujja kuba luwanvu mu myaka jagenda okulembere gwanga buli mtu gwe yalonda nga nti prime minister ngabaka ba parliament bamugwa bagambo ito tumwagala si yagwanidde Tshisekedi mu kiseera ekyo nga tannapondooka yayogeranga nnyo mu lwatu ngagamba sigenda kukkiriza kubeera president alina obubeezi erinnya n'ekitiibwa nti nze president nenga ekituufu sinza afuga kubanga ebbanga lyonna okuviira ddala mu kalulu ampuliriza we kaali kakubwa enteekateeka ez'akakiiko okusalawo obuwanguzi okubuwa Tshisekedi ne batabuwa Martin Fayulu ng'abasinga gwe bagamba nti yali awangudde akalulu kano byonna byalimu okuba nti byalimu okukkiriziganya n'okakasa nti Tshisekedi yali mwetegefu okolaganira awamu ne Joseph Kabila ampuliriza bw'atyo agave kongaraga nti bwe yatuuka ku buwanguzi obwakalulu akakakubwa mu mwaka ogwa 2018 zaali na kusomeza 3 December. Ampuliriza byatandika mpola mpola byatandika mpola mpola ababiri bano ampuliriza ne batandika okufiringa pressure ng'eva mu kanisa ey'abakatuliki ekanisa yampuliriza netandika okukuba ebituli mu mukago gwali gwakolebwa Tshisekedi ne Kabila batandikiriza mwaka guwedde nga father wa alinnya ku katuuti mu kereziya abaka ebigambo byayogera ebikuba ebituli mu mukago gw'ababiri bano n'engeri gye gali okulemberamu eggwanga erya DR Congo kakati eyasooka okuvaayo mu lujjudde n'akola statement yali musajja amanyiddwa nga Archbishop w'ekibuga ekikulu Kinshasa omusajja ojjukira yali nnyo mpagi Luwaga mu kuteekawo ekinyiga n'okulemberamu abeekalakaasi nga bagamba nti Joseph Kabila yali aganye otegeka okulonda nga bagezaako musaako ekinyiga ategeka okulonda kubeereyo jjukira kwali kubirina kubeera mu 2015 Kabila najja ng'ayongezaayo tetulina ssente embeera si nnungi tetugenda kusobola akakiiko nga wekalindirira paka okwekalakaasa okwakulemberwa ennyo okusingira ddala ekkanisa y'abakatuliki mu ggwanga erya Congo okwamuviirako okwaliriza Kabila okugamba nti abaaye okulonda kuteekebweteekebwe naye tebaamanya mu kusooka nti mu bakandidates yalina mbe yali amaze okubaakama nga ababuulira nti bannange mugenda kwesimbawo naye nteekeddwa okubeera ng'ekintu nkirimu mu June ow'omwaka guno ogwa 2022 Archbishop owa Kinshasa amanyiddwa nga Frindolin Ambongo yavaayo n'agamba nti ke kaseera Tshisekedi
bubanga daloli president nga gukulembere gwanga linelia Congo ove mukago guwakola ne Kabila kubanga tugwina je kutwara gwanga lya fe yamugamba nti wayingira mukago na abantu abatali besimbo ekibiina kya Kabila ekya FCC mubulingeri yonna buli kye kikola kikikola mu ngeri etali yabwe ensimbu okuyisaawo ebyabwe bibaagala okunyigiriza n'okulaga nti gwe president saidiyo eya Union for Democracy and Social Progress teina ngeri yonna gyeyinza kulembera ggwanga lino okujjako nga weguyiza bali ampuliriza ekyaviirako omusajja mukulu Archbishop Fridolin Ambongo okwambalira omukago guno bw'atyo n'okwogerera ebikaawo ng'omususa kyava ku babaka ba parliament abakkiririza mu Kabila abasinga obungi mu parliament y'eggwanga lya DR Congo okusalawo bazze bujja ekisanja ekiyali akulira akakiiko ak'ebyokulonda eyali kalabalabawo okulonda okwali omwaka gwa 2018 eggwanga gwe lyetamu edda gwe ligamba ntagwanidde kuddamu kulembera nteekateeka za kulonda mu ggwanga lya DR Congo ne bamwongera ekisanja asigale nga yakyatudde mu ofiisi eyo ampuliriza Rachel utwatu kido kufundikira November ampulizo w'omwaka guno miaka kumpi ebiri n'ekitundu bukyanga ababiri bano bakola deal eyokulembera eggwanga lino ababiri Tshisekedi nga biri musanvu November yavayo n'agamba bana endabikanga kyendi munange sikitegeera kinnayingiramu byenkulembera sinze nkulembera Sajja ya galo sara wubuli chimu, tuwakanya nze president, netukirizganya bafunechi fecho wa prime minister, elane bachifuna, na ye, echinyigechi inteke buwako, nengiribyo nemi tuje vikole buwamu, sicha kirizganya na yoke kaseera, omukago guno gwe nayingira nguvemu, okusinzira kunteka tekeza Felix Tshisekedi, president w'eggwanga mpuliriza eya DR Congo. Endagaano gye bakola, bye bakkaanyaako. Bibasalawo okutambulizaako entebe n'okutuusa olwaleero bannansi tebamanyi bikulu biki ebyali mu ndagaano eno kubanga tetekebwanga mu public naye okusinziira ku nkola n'entambuza ya gavumenti abantu bonna bakira balunye Tshisekedi obuyinza bwe tabweyagaliramu bwonna nga bwakiteekeddwa okubeera olw'ensonga ekibinja kya Kabila ekinene mu parliament research musaka ekinyiga era byekyagala emaliriza bye biyiseewo ampuliriza atalina kyakunyega talina kyakubakola era tanyega omulamu ogw'endagaano yakolebwa gwava kubeera nti Tshisekedi yayagala obuyinza bwabeere nga bulina nga bujjudde nga bulina mu ngalo ze ate ne Kabila eyali ajjibwa mu ntebe yayingira omukago guno nga tayagala naye kufiirwa buyinza wova kalumanywera awo Tshisekedi ayagala yesigame Kabila Kabila amukwasa ababaka be asobole okulembera eggwanga nga limulimu ttaano Kabila agamba otyo nkufunye yingira ekisero kyange nange entebe mbadde mwaginsindiikiriza njiveemu akati mfunye we nkunywereza nange siri rede kutabuyinza tubugabane era mpuliriza abalabira ewala bakirengererawo nti ketonyeka gwake omukago gwali guyingiddwamu akadde konna gwali guteekeddwa okubeera nga gusasika ng'ebigenda maaso mu kiseera kino munda mu ggwanga eryo erya DR Congo mpuliriza kalumanywera omulala we yava kwe kubeera nti Tshisekedi gye buvuddeko yakwata abalamuzi basatu abapya n'abateeka ku kooti enkulu y'eggwanga erya DR Congo jukira kooti eno yesalawo ekinene ennyo naddala ku byekuusa ku nsonga ez'okulonda n'ensonga ezeekuusa ku gavumenti nti ebikoleddwa mu mateeka n'ebitakoleddwa n'ekyo kooti etafuta amateeka yalimu abalamuzi nga bakkiriziganya n'endowooza ya Joseph Kabila era y'ensonga lwaki Tshisekedi we yagendayo mu kooti nga Martin Fayulu
amuwa wabide nti ya mubie kaka luruke koti ya yangu wa maugama nti ya haa shishekedi lechitufu ya wangu daka luruka nutuwari woku bida luansonga bada muzabari wo bali wakiririzamo Joseph Kabila nanone chawari interest ye wali watekido na woku songo runwe Kabila asobola okusigala ng'ekintu kikyamuli mu nga tekinna muvaamu completely. Omukago ogwa Kabila ababaka be bavaye ne bagamba nti ekya Tshisekedi okulonda abalamuzi bano abasatu abakooti etaputa amateeka kuba giyita constitutional court yeggwanga erya DR Congo bagamba nti yakikoze mu ngeri emenya mateeka. Babula ekyamutaasa nti ebitongole bibwannakyewa ebyamaanyi ennyo mu ggwanga lya DR Congo n'abantu ba ssekinnoomu abasinga obungi mu bukundi bw'enjawulo ebyobufuzi bavaye ne bagamba nti nedda kyabadde kituufu nnyo omusajja okubeera nga alonda abalamuzi abo kubanga ekikulu si kulonda gwe bw'oyagala n'ekikulu kwe kulaba ng'obwenkanya bugenda kulabwa nga butambulirwako mu kkooti etafuta amateeka mu ggwanga erya DR Congo. Ampuliriza kakati Tshisekedi mumalirivu byayogera bikankana bukankanyi agamba yagala obagaana omukago guno nteekeddwa okuguvaamu mu Julayi w'omwaka guno ogwa 2022 bannansi munda mu ggwanga erya DR Congo beeyiwa ku nguudo ne beekalakaasa nga bawakanya eky'omukago Tshisekedi gwe yayingiramu bagamba nti akalulu ke baamuwa aba baamuwa tebaakamuwa kukolagana na Kabila bamuwa akalulu nga baagala okukyusa obukulembeze bategere nti bafunyeyo ku pulezidenti omupya Kabila ebisanja ebyaggwako tewali nsonga lwaki agenda maaso n'okwenyigira mu by'obufuzi eby'eggwanga erya DR Congo kugambye Archbishop yasooka okuvaayo n'agamba kino tekisoboka muvaayo mutyane mugamba nti no sente bwakakiiko ak'ebyokulonda mwengedde ekisanja nga tulina abantu bangi abasobola okubeera mu ntebe eyo obuvuyo bw'oli bwazzaako na tubumanyi mukomyawo waaki mulunde omuntu omupya abantu ne beekakasa baga nti Tshisekedi ebyo n'ebigenda maaso bijja olwa nsonga okulagana n'omusajja ffe gwe tumanyi nti yavaamu dda mu bukulembeze ate gwe gw'okwata naye alinga kati yatufuga tetujja kubikkiriza Tshisekedi va mu mukago yembeera mpuliriza bwetyo bwe yali emabega kawo mu June ne July omwaka ogwa 2022. Mpuliriza embeera eno okuva bwe yabaawo mu mwezi ogwa July ne June Tshisekedi yazaalibwa okugasinka n'abantu ab'enjawulo naddala abalina amaloboozi agawulikika mu kyakya bakatuliki mu ggwanga erya Congo abasobola okwogera ensi yonna neewulira eyawangula ekirabo ekya mpuliriza ekyemirembe gye buvuddeko Dennis Mukwege ab'ebino byannakyewa ebyamaanyi mu ggwanga eryo aba private sector ebibiina by'abannakongo abawangalira amawanga ag'enjawulo ebweru w'eggwanga n'abantu abalala bangi ampuliriza ng'agezaako okubagamba bamuwe ku magezi obutya bwayinza okuva mu mukago guno ampuliriza era ng'agamba nti wano yasisinkanye ayagala bakole nabo enteeseganya abeeko kye bayingiramu ekyawamu ekigendo opereza ebibiina ebirala eby'enjawulo lina baka ba paalamenti mu ggwanga erya DR Congo mu paalamenti basobole okukkiriziganya bakole omukago gubaagala okutuuma Sacred Union oba Union Sacre atambulize omwo obukulembeze bwe kanzije. Ochauli is a program agafa munsi. But there and then we got hit by the virus that came from China. To be president of this country, you need tremendous stamina. Well, as soon as he travels to 112 countries and negotiates peace deal, a ceasefire, release of dissidents, an opening of new opportunities in nations around the world, or even spends 11 hours testifying in front of a congressional committee, he can talk to me about stamina. Program agafa munsi sawa nyepa katani zokumacha wano kuchilana mwende katonyize mkaga Top Radio entiko ya mziki nevisa nyusa agafa munsi ya program tusikazeda chika ziringa kumina msambu zoka zikone sawa mpulirize tani zama chago na kwa heroe zikonera of course mba nino kufa kumuzinda ruguno nengule kera Skovia Mahoro na kuwa maulile murungereza atenu program endera mpuliriza nizidirira mpora kutusa kumachia paka kumachia tetuzikiza
ekiro mukimanyi kibeera kya bujulizi kibeera kya P5 kibeera kya kusabira kibeera kya njiri kibeera powerful nnyo n'olwekyo olina buli nsonga okusigala ngaekumira ku mukutu guno 89 akatonyezze mukaaga Top Radio nze Vincent Rubamba muzira fumbe alya ddoboozi eryowulira muzindaalo ogwo ogwa rediyo yo bonna w'osinzira okuwuliriza bataddeko ebizindaalo ebinene mu bweyogerere mukireka kinawataka mukono akyengera kasubi akasangati gayaza nakaseke w'obulenzi awo matuga mutukola bulungi nyumba ya nyumba lire ddala namwena gye muli abateekako emizindaalo egyo eminene nemuwuliriza program agafa mu nsi njagala kubebazaako ttiimu agafa mu nsi yonna gye muli agamba atyo omwana w'obulenzi mukibi Dennis Tata Caleb webale kubeerako Robert Mugisha Chusi kya Kabinyo Jessica Katende jeje webalire ddala Wilfred Wabwire omwana w'obuwala Winnie Chomuhendo Inginia Ivan Baramaga Waswa webali nyo balire ddala kubeerako ku mukutu esiima nnyo tusiimira ddala okubeera nti mubeerako nga mugoberera kya Kabinyo nnyo nnyini ddala okay kakati ampuliriza mu ngeri gye bagamba nti atakulekera tomulekera Joseph Kabila olwamugwa matunti musajja we alabika nga yeetegese okufuluma endagaano gye baakola ayagala kumusuula bbali atandike okukolagana n'ebibiina ebirala ampuliriza naye yasitukiramu n'atandika okulaba ngeri ki gy'ayinza okusobola okwerwanako alabe ng'omusajja amwaliriza asigale mu mukago guno Andrew Wekono webale kubeerako kya Kabinyo Kabila mu bbanga weyatandikira owulira ebintu ebyo mu November yawandiika amabaluwa nga wandiikira abantu ab'enjawulo nga bagamba nti bannange mugire mutuyambe waliwo embeera etandise okujjawo eno mu ggwanga nakola endagaano ne president endagaano yagala kugiddukamu twakkiriziganya ffenna tulina okugabana obuyinza nina okubaako engeri gye tutambuza ekintu kino ffenna naye akayagala kiddukamu yawandiikira ekibiina oba omukago ogugatta amawanga wano mu Africa ogwa African Union nawandiikira ekibiina ekyamawanga amagatta ekyensi yonna ekya United Nations oba giyite UN nawandiikira amawanga ga ssekinoomu yasindika ebbaluwa e South Africa nasindika ebbaluwa e Misiri oba giyite Egypt nasindika ebbaluwa ku muliraano wano mu Kenya n'amawanga amalala mpuliza mangi nnyo ng'agamba nga bano ayagala bamuyambeko bakakase oba baperereze amawanga amalala agali ebweru wa Congo gategere nti Tshisekedi kyagezaako okukola kikyamu era kimenya amateeka tatasokeddwa genda maaso tatekeddwa genda maaso nakyo kubanga kumenya ndagaano gye bayingiramu eteekeddwa okutambulako ebyobufuzi bw'eggwanga erya DR Congo era nga kino okusinziira ku ndagaano eno talina buyinza nga pulezidenti kudduka ndagaano obuddusa atyo nga twali okukkanya kwonna kutuukiddwako yayongera n'akikaatiriza n'agamba nti singa bano babeera bamuyambye ne bagamba ku Tshisekedi ave ku bigendererwa bye akkirize boogerezeganye bafune okukkaanya okupya yagamba nti newe kiba kikoleddwa bwe kityo era bye bateekeddwa okukkaanyaako biteekeddwa okusigala nga bitambulira mu ndagaano gye baakola mu mwaka mpuliriza ogwa 2019 mu mwezi ogwa March balina tambulira mu boundaries ezo ez'endagaano eyo gye basooka okukola so si kuleeta bipya twali conditions ndala aa balina kukaanya oba kulongoosa nga basinziira ku eyo yennyini ampuliriza ekibuuzo kiri nti bino byonna nga bigenda maaso ebyobukulembeze mu ggwanga erya DR Congo biggwera wa ekisookera ddala omukago gwa Kabila ogwa FCC okufiira omuwendo gw'abaka abangi mu palamenti mu ggwanga erya DR Congo kiyinza kujjawo ng'ebibiina byonna ebiri mu mukago ebisinga obungi nga bigambye tukudduse tukulese wekka kitegeeza buli kibiina ekigamba nti ffe n'ababaka baffe tulangiridde tuvudde mu mukago gwa Kabila naffe tulangiridde tuvudde mu mukago gwa Kabila ampuliriza lwaki kiteekeddwa kuba bwe kityo nga bwe kiri wano n'amateeka mu DR Congo mbaka tasobola kuvaayo ssekinoomu ng'ekisanja kigenda mu maaso n'agamba nti nvudde mu kibiina kino nyingidde mu kibiina ekirala n'asigala ng'ekifo kyakino kiba kitegeeza
nti atekeddwa n'okulekulira paramenti n'agivaamu gyakiikirira ne bateekateeka okulonda okulala bw'aba ayagala okugira mu kibiina ky'agenzeemu ne bamulonda n'ajja buzinga mubaka mupya ng'azze ng'ali ku tiketi y'ekibiina ekyo so ako kekakukweka gwe musiziko ogusooka oguli okutuyinza okwogerako wana mpuliriza nti kigenda kuba kyangu okusookera ddala erishekedi okufuna omuwendo gw'ababaka gw'ayagala olw'ensonga ateekeddwa konvinsinga bibiina in general nebifuluma omukago nebiyingira omukago ogugwe naba nga kabira bagenda mumuleka walitayo naye nga babakanga basekinoomu tebavudde mu bibiina byabwe ekyo kimu ekyokubiri Tshisekedi alina omukisa nti obuwagizi bw'omukago ogwa kabira ogwa FCC okusinziira ku mbeera bweri mu kiseera kino mu ggwanga erya DR Congo obuganzi bweyongedde okukendeera teekako obuwagizi kabira gye buvuddeko ngalaba ebintu bitandise okwonooneka wakati we ne Tshisekedi yayita ababaka batuuleko mu caucus balabe engeri ki gye bayinza okukwatamu embeera eno empya eriwo mu byobufuzi eby'eggwanga erya DR Congo musajja yagala kudduka mu ndagaano bakkaanya n'agamba ababaka musooke mujja ababaka 342 yagala basinkane basobole okulaba nga basalawo ku ki kye baba bazzaako mu ngeri y'okukwatamu ensonga za Felix Tshisekedi ku babaka abo omuwendo gwa babaka 10 ampuliriza bagamba kabira tetugenda kujja mu meeting yo gy'otuyiseemu tetugenda kujja mu kabondo tetugenda kujja mu caucus tuleke ebintu byo tubikooye kitegeeza ki kitegeeza nti mu kiseera eri omukago ogwa Tshisekedi ogwa kaaki mu maaso awo gye tulaga olw'ensonga w'abaana asobola okufuna majority ey'ababaka abasinga obungi nga bakkiririza mu bukulembeze bwe yeetaaga ebibiina bingi okusalawo okuva ku kukolagana ne kabira ne bimwegattako ate ne kitakoma okwo yeetaagayo n'ababaka bassekinoomu abagenda okusigala mu kibiina kya kabira naye balangirire nti kati bagenda kukolagana ne president Felix Tshisekedi ampuliriza liriza kitegeeza nti entebe ey'obukulembeze bw'eggwanga erya DR Congo eyongedde okukaawa eyongedde okutabuka olw'embeera eno empya eriwo munda mu ggwanga eryo Tshisekedi alina chance endala nti yalengerera wala n'ayanguwako n'akyusa abalamuzi abakooti etaputa amateeka ne babeera nga kati abaliyo babe nti singa bawa ensonga yo neyekuusa ku mateeka kabira yinza okugendayo ngaayagala kwekubira nduulu ku ndagaano nti ono yagimenya oba yamenye mateeka ono yateekayo dde ekijinji abaliyo abateekeddwa osala omusango mu buli ngeri yonna kkiriza oba gaana bajja kugusala mpuliriza nga basalira ku side oba mu feva eya Tshisekedi n'olwekyo awo nawe yamukuba dda je mbeera eyampuliriza ebiina bingi nnyo mu kiseera kino byongedde okgenda mu maaso nga byesenda byagala okwegatta ku Tshisekedi era ng'emmunyeenye erabika zitandise okulaga nti zaaka nga zaaka zidda ku sayidi ya Tshisekedi ku nkambi ye ampuliriza singa ekyo kiba kituuseewo Tshisekedi kyazza anoonya ebbanga lyonna enteekateeka ze ze yali azze nazo we yali anoonya akalulu yasuubiza abalonzi mu ggwanga erya DR Congo omuli ensonga mpuliriza nga ez'okulwanyisa obukenuzi n'obulabbayi ensonga ezeekuusa ku bantu abasaidyemu okubeera nga bali mu ofiisi ezisinga obungi mu ggwanga erya DR Congo mu gavumenti n'ebirala bingi alabika nga ajja kuba atuusa oba olyawo kuwalabira ekitangala mu maaso eyo nti ayinza okukola ebintu ebimu ku ebyo ekiyinza n'okumuyamba oba olyawo okusobola okulya obukulembeze ne mu kisanja ekya 2023 bwe bali kuweereza omuzira fumbe sekiswa David akawaneeka suku nakawuka mbuuza kati abasawo bwe bakuzuula nti oyina obulwadde bwa covid dembe lya mulwadde okumujjanjabira awaka oba ssente zo zikweyimirira ennaku zino abantu bangi nnyo bemanyi abajjanjabirwa awaka oba osobola okufunira obujjanjabi ng'omusawo asobola okujja nakukolako
kirungi kubanga n'amalwaliro abalwadde bangi nnyo abaliyo ennaku zino kyotekeddwa okuba ng'okimanyi n'olwekyo mu mbeera yonna kasitoba ng'osobola okufuna obujjanjabi ndaba bangi nnyo n'abanene abajjanjabwa awaka naye kyandibadde kirungi eyo advice n'ogifuna okuva mu basawo. Good morning, Mr. Rubwama. Thanks for the phenomenal and educative show. Following live in Mukono with Inginia Wabwire and Ogola Ian Charles Smith. Mwebali nyo, mwebali de Dara Kubeirako. Okay. Wanagambi enti good morning. Omuzira Fumbe. Fegwe tulinyo era tetuvaako. Thanks for that corona update. Ye prose ni nsima. Aluwali bwe yogerere. Mwebali kubeirako prose. Mwano wabulenzi kamusoyi. Mwebali kukubeirera program. OHT wa Alhaj. Alinganda mulia nyama. Meya wa makindie. Mwondabide. Ate. Onkwonere kwa nekume ya Weka Wimpe Division. Dr. Emmanuel Sorunjoji Owe Dembe. Game changer. CPA Godfrey Marende. We were kubeira koku program. Chaka binyo. Good morning, Mr. Rama. Thanks for the share and reminding us to take care of our lives every day because COVID-19 is real and takes lives. Kaimba Noah. Ari mukira municipality bari kubera ku bwana kaimba okay messages in the zgamba chiwano angeze ko ziita mwakadde ko kantwala nenge biye konga mpiza bitu bifana na wasozotya Mr. Rubwama nze mulungi Isaac wan post office kwendi nyo antumi debo naba uliliza top radio mbagaza soko kule jude sanyu atonda kume okay managamba nti thanks for the show nze ndoza shekedi ba mulimba kubanga kabira ya singa babaka ndoza nchinyonyo do chuli dandru wekono nze Eric Kawempe ndabanga masi Uganda yandibira mu mbere ya Congo ku opposition amanyi egatadde ku ntebe nene President Museveni ne wadde bali asigala yafugula abaka abangi mu parliament baba agenda okubeera nabo okay ebwati ebintu kwabiraba Erike Kawempe bwati bwabiraba wanage kansero yakutuweereza ekiri e Congo kiraga Africa tukyali bubi twesabire kibuka Geoffrey Seta tutombodde mubale kutumbula banda bire nadala bali omupaka eyabirole awo kulwe bukerera awo mubale kuuliriza naba special Mr. Rama, thanks for the program. It's a lesson to all of us that if one is a traitor, anytime we'll pay for it. This guy snacked Martin Fayulu's victory. Now let them pay for what they did, but has been seen all the time that Kabila remained in power since Tshisekedi had an agreement he had signed. I am Kalinda Musa. Kalinda. Thanks for the show, Mr. Rubwama. But demanya and Agambienti Nze Livingstone Matuga Ngaba Nache Madidaba Africa Tibawonika Wachiriba Firiza. Nange Merogot Swambas Kwendinyo, wherever we know Mr. Rubwama, Merogot or Kubeirako, Ghost Chairman of which Sas, wherever Kubeirako, and with Jeko Ngabari Mubuyinza, Emisanvu Jonna, a Jaji Jawonga President, Wom Africa, Chisoboka, Jesus Godfrey, Arikayunga, on Nagamba anti ye Speaker, but Frank Semukuye, Speaker Kira Municipality na Eko Arinyo Kumukutu, Kulamusiza, Bwana Speaker, Frank Semukuye, Onomukisha John, Councillor kwa wale kutweza na Afrika tuwali ya achi ku chile diga ala Kongo chenya miza edaro achaba filika tebakuta we wawe dachi kansigaza ziringa birizoka mberinga nkusivula levi yaro agambia the COVID update was timely. People should take care of their lives. Thanks brother wale kubira kulevi yaro kwa yanziza unagambia na Afrika tulabye niba na chema lido kutufu fugiranga mu intimidation bituse no kututa byobufuzi tuluse no kuloza anti oba byandividdewo ddala okutusanga bonnaka ingini yabaramaga simanyi ekyovugo yagala kukizaawa we bali kuuliriza kyakabinyo nyini ddala okay esimu emubirizoka nze mbere wanonga mvao emubirizoka zigenda kumala owai wanji Tuweza. Mubufunzo ineda chika. O inaseka indisabili. Yes, mbari neba za programu yoy. Mila anyo ndieno kiri patengeno. Yes. Weke. Okay. Aiva ni chisache bawa Brenda Naiga. Webale kubira koku mkutu. Owai. Hello. Hello, Simu.
Ese banyoni. Pancho Brazi ndi wano Luwero. Mm. Wewa lituweleza sebe. Kale sebe. Eche chenai mijawa tuba. Wanji. Niko na Uganda mbagamba nyo kusonga za shinse kedi. Mm. Wewa lituwe zi. Wewa lizisu usula. Kupaka tibuwe mwachi tege dikati. Kale nkwe yanziza. Shika mgenya soka chimvimvi chabagu Ibrahim. Wewa kubira koku mkutu. Omu ye kamve wana. Owai. Wanji sebo. Hema nkuweleza. Yes sebo. Ono Charles Rubingambira na mungona. Hey, mbufunze Charles. Hey, mama sebo kwa wakutu mitawe. Vaga kakati. Ndata kwa kutu sebe no vio kente. Ndenga Rubingambira. Estama zima. Ndata kwa kukambe buwenti. Ama kule mezi wa asidi. Kisekedi. Kisekedi. Ye kisekedi. Yo yo. Omuta jo yo. Okay, nkwe yanziza sawa ndaba zizi no ziko nyetano tugenda maulide Scovia mahoro wali wano agenda gaba tusako mlimi rungereza sigenda suka wano nako urencha tuja kujani nsongendala jangala beba zako nze omuzira fumbiro ma Vincent ya dovozi yobadolida mumuzinda arugo musibe burunji mwera.